Eno yesala yange nchidamu olwalero nga tuyingira omwezi guno ogw'omwenda. Mu linnya lya Paati n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu, amiina. Ayi Katonda Kitaffe, omuyinza wa buli kantu ataggwaawo, nkwebaza olw'ekirabo ky'abaana b'abali wano olwalero. Mukama, nkwebaza olw'ekirabo ky'omwezi guno omuggya gw'otuyingisa ogw'omwenda. Nsaba abaana bo Mukama obaviireyo mu mwezi guno ogw'omwenda, obasumulula obambaza amaanyi. Nkutula amaanyi g'omubi gonna agandibadde gakusisinkana mu mwezi guno ogw'omwenda. Kabaka wa bakabaka akusisinkana akusumulule. Nangirira amaanyi ag'obuwanguzi ku bulamu bw'omwezi ogw'omwenda. Buli lujegere lwonna olwandibadde lukusiba Mukama lukutule mu mwezi guno ogw'omwenda. Buli kikoligo kyonna ekyandibadde kikusisinkana Mukama akikutule mu mwezi ogw'omwenda. Ng'owola omusaayi gwa Mukama waffe Yesu Kristo guyiikeko mu mwezi guno omupya gwe tuyingira olwaleero. Ng'owola ekisa kya Katonda kikusisinkane mu mwezi ogw'omwenda. Buli lujegere lwonna olw'omulabe olubadde lwagala okusiba Mukama alukutule. Mukama akuviireyo akuyimuse mu mwezi ogw'omwenda. Ogw'omunaana guyinza okuba gwagenze nga tolina kyewagufunyeemu, naye weebaze Mukama kubanga akuwadde obulamu n'akuyingiza mu mwezi omuggya. Njagala okukusabira omwezi guno ogw'omwenda gw'oyingidde gubeereko omukisa. By'onookwatako Mukama biteekeko omukisa mu mwezi ogw'omwenda. Mukama abeeka ekyamagero ky'akukolera mu mwezi ogw'omwenda. Mukama abeeka ekyamagero ky'asumulula gy'oli mu mwezi ogw'omwenda. Waliwo abateekamu empapula zammwe mu mwezi ogw'omwenda, Mukama bateekeko omukisa, wabeewo ansa ze mufuna ng'ate ziri positive. Waliwo abagenda okubeera ne court hearings mu mwezi guno ogw'omwenda, Mukama basaasire zibeereko omukisa. Waliwo abateekayo interviews nga bagenda ne bakola interviews z'emirimu mu mwezi ogw'omwenda guno gwe tuyigidde, Mukama akuviireyo akufunisa omulimu omupya. Omusaala gwo gwongezebwe mu mwezi guno ogw'omwenda. Nangirira buli mulwadde yenna aliko ekirwadde mu mwezi ogw'omwenda, Mukama musumulule. Buli abaddeko ekijegere ky'omubi ekyabadde kyamusiba mu mwezi ogw'omwenda osumululwa. Nangirira amaanyi ga Katonda kubanga yasumulula. Leka omwezi ogw'omwenda oguyingirire mu linnya lya Mukama waffe. Mukama asumulule. Nangirira omukisa ku bakama abo. Nangirira omukisa ku bizinensi yo mu mwezi ogw'omwenda. Nangirira omukisa ku bulamu bwo mu mwezi ogw'omwenda. Laba Mukama ng'akusumulula omwezi guno ogw'omwenda. Buli ekijegere kibadde kikusiba Mukama akikutula omwezi ogw'omwenda. Nkwambaza amaanyi ga Katonda mu mwezi ogw'omwenda. Nangirira obuwanguzi mu mwezi ogw'omwenda. Obeere muwanguzi mu mwezi guno gwe tuyingira. Mukama, ebyo ebibadde byaganya bikomye mu mwezi gwa munaana ogw'omwenda oguyingire ng'oliko omukisa. Nangirira okusonyiyibwa kwa Mukama ng'asonyiwa ebibi byo mu mwezi guno ogw'omwenda. Obadde oliko ekikoligo ekyakusibwa omwezi ogw'omwenda, Mukama akikutula. Buli kyonna ekibadde kikulumbagana, emyoyo gy'ekiro ekibadde kikusisinkana ne kikozesa mu mwezi ogw'omwenda, Mukama asumulule. Waliwo abalina emitwe egiruma mu mwezi guno ogw'omwenda, nangirira amaanyi ga Katonda. Omwezi ogw'omwenda gubeere omwezi ogw'obuwanguzi, gubeere omwezi ogw'okusumululwa. Nangirira nkusabira Mukama asumulule. Buli kyonna ekibadde kikusiba Mukama akikutule. Buli lujegere olubadde lukwambala Mukama akutule. Omwezi ogw'omwenda ogenda kubeera buwanguzi, omwezi ogw'omwenda ogenda kubeera wanjawulo. The month of September is gonna be a month of blessing. Ugenda kuba mwezi gwa mukisa gy'oli. Nkutula buli maanyi gamubi agandibadde gakusiba. Nkutula buli kijegere kyonna ekyandibadde kikwambala mu mwezi guno ogw'omwenda. Leka Mukama akuviireyo omwezi ogw'omwenda. Nangirira omukisa ku bizinensi zo. Nangirira omukisa ku baana bo. Nangirira omukisa ku byenfuna byo. Nangirira okusitulibwa Mukama akusitule mu mwezi ogw'omwenda. Mukama akuteekeko omukisa. Mukama, esaala zaziwulira mu mwezi guno ogw'omwenda. Ebyo byetaago by'ebyomwezi ogw'omwenda Mukama abiteekeko omukisa. Bw'ogenda okugumalako nga Mukama asumuludde, Mukama tandika okusumulula. Emiryango gy'eggulu gibikuka, Mukama atandise okusumulula. Agamba nti musabe muli wewononye mulizuula mukonkone mulyeno gulirwawo. Mukama, mu mwezi guno ogw'omwenda gwe tuyingira, tukonkona ku luggi lwo oggulewo, otuyire emikisa gyo. Tusaba Mukama otugabanyize ebirungi eby'omwoyo n'eby'omubiri. Tusaba Mukama otusisinkane otambule naffe. Omwezi ogw'omwenda otuteekeko omukisa gwo. Omwezi ogw'omwenda otuteekeko ekisa kyo. Leka Mukama otuviireyo tulabe ekisa kyo nga kikola mu bulamu bwaffe. Leka tulabe amaanyi go nga gatambula mu bulamu bwaffe. Mukama, omwezi guno ogw'omwenda kusangula amaziga. Mukama, omwezi guno ogw'omwenda kusangula amaziga. Mukama, omwezi guno ogw'omwenda kuwa obuvumu. Mukama, omwezi guno ogw'omwenda kugabanyize ku mulimu. Yanjula esaala y'owooluganda mu mwezi guno ogw'omwenda. Nkiddamu nti eno y'esaala yange, omwezi eno y'omwezi ogw'omwenda.
nga tubu yingira mukama kobere ya kutekera komo kisa mu mwezi guno leka buli mbere bade kusibe kutuke mu linye lya Yesu leka buli chibade cha kwambala chikunuke mu linye lya Yesu nangirira passport za mwenzangu la maso ga katonda mu mwezi guno gwa mwenda buli aina passport jikwato janjule mu maso ga katonda okogament mukama mu mwezi guno gwa mwenda na sababiza na ijagala bizene gende komo kisa waliwa bali ne papula za mwenguzi kote wateka ye papula mugament mukama mu mwezi guno gwa mwenda bakama nyikoteka mu papula zange waliwe yagenze na saba omulimu mu mwezi guno gwa mwenda katugenda okuguyingira yanjula yanjule papula zo kwata application yo juwanike omulala kwate simu yo mugament mukama nindirire simu yo buvunanyizibwa nindirire simu yo buvunanyizibwa nsaba mukama akuteke kwa mukisa atandika okusumulula abamukumoyina we bakusasulira omusaala yimuka yimuka mukama mugambe tandika okwanjuga bali nyali mukama wali anjula mugament mukama omwezi guno gwa mwenda kwetuyingira nsaba mukama wangu mateke kwa mukisa omwezi guno gwa mwenda kwetuyingira kabaka waba kabaka nsaba baganda bango bateke kwa mukisa omwezi guno gwa mwenda kwetuyingira nsaba balabe bange mukama banteke wala omwezi guno gwa mwenda kwetuyingira mukama nsaba bibade biwamba ebyenfuna byange mukama bivewo nsaba manye gwa mubyaga badegansi sika na mukama gasenguke nsaba ebirwade bibade binumbaga na mukama bite nkusabira mu mwezi gwa mwenda kubere kwa mukisa kubere omwezi gwa kusumurwa kubere omwezi gwa buwanguzi kubere omwezi gwa buwanguzi buli kirabo kyosaba mukama kikubondoguleko labalaba amanyi ga katonda mukama gule wa makubogo otambula amawanga mukama omwezi gwa mwenda gule wa makubogo mukama omwezi gwa mwenda menyemenye buli kigere kyone kibade kisiba buli myoyo migwa gwejani badeje kulumbagana mu mwezi gwa mwenda jikutuke buli kirwadde kibade kya kusiba mu mwezi gwa mwenda kiwone yambala amanyi ga katonda nkusabira omwezi gwa mwenda gubere mwezi gwa mukisa yambala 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 amanyi ga katonda mukama kusumulula kubireyo mukama kulage kisanche mukama kulago mukwano gwe mu mwezi gwa mwenda banonyo obufumbo butukuvu mukama kulago mubezo mutufu obadde ononya ngo ina banji ngo ononya mu mutufu mu mwezi gwa mwenda mukama kubire ya kulago mutufu obadde ine mirimo mingi ngo ononya ko mulimo mutufu mu mwezi gwa mwenda mukama kuwe decision yentufu nsaba amanyi ga katonda ga kusisinkane mu mwezi guno gwa mwenda tuyingira mwezi gwa mwenda ngo sumulwa tuyingira mwezi gwa mwenda ngo wangula obere mu wanguzo wa Luganda obere wanja ulo wa Luganda buli ekibade kikulumbagana nkimenya menya buli ekibade kikusiba nkiteka wansi wa musalaba gwa Yesu buli ekibade kikusiba nkiteka wansi wa musalaba gwa Yesu you must be a winner in the mighty name of Jesus Christ oyino kubera mu wanguzi mu linye lya Yesu omwezi gwa mwenda obere mu wanguzi kabaka wa bakabaka ku wanguzi Mukame linya lyo kuloza na kabaka linya lyo kuloza na Mukame linya lyo kuloza na kabaka linya lyo kuloza na Mukame linya lyo kuloza na kabaka linya lyo kuloza na Banange linya lyo kuloza na kabaka ikale galabango zana Mame linya lyo kuloza Zanda kabaka irinya lyo kulozanda mukame irinya lyo kulozanda kabaka iritu amanyo zanda banange irinya lyo kulozanda kabaka irinya lyo kulozanda masiye irinya lyo kulozanda kabaka iritu onyane ndwando zanda banange irinya lyo kulozanda kabaka